nyini zessuwa wini muziweeka abalala bagundi ze mundeke switi ddala nesibirenga ddaabwe chansi eriyasi go siba ova ezabadaki tezikyakwata siba wini ogenda kubanja nayezo ova bagenda kukwabya nasiba ova ya bayani atakolo yategula mu kyenda nenkakasa omuntu asiba ova abanga asibye ekibimba mwattu n'abasiba amaliri mpozi simanyi ko kyatendeka dro abalongo mbabuusa bwe nti muve mu maliri ago bagenda kubaabya mmwe b'omuyindi mbadde muse naye ttiimu ebaddemu nennemese miliyoni 8 tuliba olwo ngenda kumwabya. Njagala okubaaniriza ku broadcast eno makayimbo kawulidde omuyindi mbadde muse naye omupiira gubadde gumuguti yembeera gye twaddemu olunaku olw'eggulu ekiro. Spain beyadde ezanya Croatia omupiira negenda 3-3 awo kati sente babeera bamaze okukulya eyasibye over yawadde gundi wini awo gobeera owedde. Netugera ne France mu story dakika ya 89 Switzerland ne equalizinga gwe babeera bamaze okukulya. So mbeera ya tabbu omuyindi ali bombe kyatukola atulya but njaga kutegeeza kuba nafa aba big win. Zino sati best material ndozo omulaba ogenda ku www.bigwin.ug olunaku olwaleero Bungereza egenda kuba ezanya German ate nga Ukraine ejja kubanga ezanya tiimu ya Sweden. So sobola okuba nga osibako emipiira tulina kye bayita big marathon. Big marathon yene ekugamba nti buli wosiba emipiira actually bagita big win money marathon. Yatandise okuba nga 26 paka nga 3 July. Buli wo bettinga ku mipiira gyonna eyo emizannyo byonna ng'okozesa www.bigwin.ug ogenda kubeera ng'ofuna emitwalo 5. So beera ng'ogenda ku big win www.bigwin.ug place a bet, you'll enter the draw eya money marathon between 26th June and 3rd July wewangulire sente. Okay, after that betting tip nga bwogirabye olunaku olwayo tulina ebintu bingi bye tugenda okuba nga twogerako. Aba big win be banteekamu sente baga nti genda ku www.bigwin.ug nga be mbadde gambye awo tugenda kwogera ku Isima ne Balamu ne bye bagamba. But before that wano e Kampala COVID fund bagambye sente bagenda zifulumya nga 7 July era bwogenda ku Facebook page ya Media Center bavuddeyo ne bafulumya baani abali eligible okufuna ku sente zino era bo bagenda kuba bafaanana batya. Okusinziira ku kifulumye bagambye categories to receive cash transfer emitwalo 10 era ne bagamba nti government yegenda oketalingira withdraw charges following the 42-day lockdown. Abantu be bawadde category esooka erimu bus drivers, conductors ne taxi drivers. Abokubiri baggage carriers abasitula emigugu, wheelbarrow pushers, taxi stouts, traffic guides and loaders in taxis, bus park stages n'abalala kugamba ba taxi n'abo mu kikubo kwano bagambye abaloadinga mu commercial centers nga mu kikubo bo bagenda kufuna. Category yokusatu bataddemu ba barmen, DJs, barmaids, waiters and bouncers. Category eyokuna mulimu ab'amabaala aba gym ne restaurant workers. Eyokutaano food vendors in bus, taxi parks and arcades. Ab'omukaaga artists, be musicians, comedians, producers ne promoters. Ab'omusanvu ba border riders, special hire drivers and Uber drivers. Ab'omunaana ab'omusaluni, massage parlor workers n'abasigadde. Ab'omwenda ne bagamba abasomesa ne support staff in private schools and teachers in government schools not on government payroll. Car washers ne baddako, ba slum dwellers stroke ghetto residents, ba street vendors, shoe shiners ne cobblers, olwo ne basembyayo orphans n'abaana ba vulnerable children be bakyabaana abanaku be basembyeyo. So bw'omanyi ogwa mu category eyo essaawa yonna ogenda kufuna eddene lyo. Sirabyeko baamawulire, simanyi oba ffe tetwetaaga buyambi, but anyway. So ne bagamba wano nti it is proposed that each vulnerable beneficiary household will receive emitwalo 10 kati ne batu breaking it down indowooze ngeri gye bandyagadde tukozese sente. Ne bagamba milled maize stroke posho kilo 2 buli kilo bagibayidde 12,000 toto ebeere gya kumalako emitwalo 4.
ebijanjaalo kilo 10 buli kilo ya 2.5 gye mitwalo 2.5. Ne bagamba omuti gwa sabbuuni gumu 3,000 toto 3,000. Cooking oil lita 3 bazivaliwinze buli lita ya 4,000 gwe gumu 2. Then others ne bakuterawo emitwalo emeka 2. So ye toto ey'emitwalo 10 beba propose. Simanyi kibalo kyabe bakikola but well nze naawe bagamba nti akatono okola otya, akatono okayana kali mu nkwawa. Tunatandikira awo ne tulaba gye kinaggwera. Now so ye already package government gyetuwadde for 42 days. So I don't know after single lockdown yeyongerayo beyond 42 days tugenda kukola ki. Yeah, so ye embeera eriwo. Now betuva awaawo waliwo omukyala wa Uganda Funeral Service bambi afudde, omukyala mukiibi bagambye nti abadde afidde ku Entebbe airport nga bamutwala wabweru nga COVID yatabuse. The good news is COVID abadde approved by National Drug Authority. Singa eddagala eriwonya COVID wabula eri assistinga ku viral infections. COVID ono bagamba omuteeka mu nnyindo obudrops oba 3 ne mu kamweno 3. So kuba nozo blockages ezikwata muno ne muno. Professor Ogwang owa Mbara University of Science and Technology yakoze drug eno. Waliyo abantu abalajuzi nali njogera ne Saddam Rashid Lukwagera ngenda munoonyako. Nga naye agamba nti baali bakoze eddagala eryabwe be balitwala mu babosi waabwe era aba National Drug Authority ne balizanyisa. Neddagala labwe nabo balinayo abantu bebaga nti libakoledde. So government you may not approve it as a COVID drug nga be mukoze eno. Tebagambe nti liwonya COVID. Naye bagamba nti liyamba ku symptoms. Viral infections n'ebisigadde. So ne bali mugezeeko okuba nti mubayamba. Ngenda noonya ku Dr. Saddam Rashid Lukwago naye ajja atuwa story ye. But njagala kuwa ka video kano ka Professor Ogwang, Dr. Ogwang. Yakola eddagala lya malaria erya Habo n'afuna ya award okuva Germany. It's a small video. So tumanye it's not new sibipya. Lwakuba nti government yaffe tevuddeyo nnyo kusupporting abantu bano. Kati Dr. Ogwang singa abantu tebakozesezza kantu ako nga bekaliiki nga ne bavayo kutestifyinga ne bateekawo pressure osanga tetwandituuse wano naye nga abantu bangi abamu bagamba bakakozesezza ne basobola okuwona. Ekisinga obukulu kutaasa bulamu. So whatever process gye mwagala oyitamu ebeere ya speed. Anyway, kansoke nkuwe Professor Ogwang then tukomewo ne Isima ne Balamu. Oh, thank you. And on top of that, ladies and gentlemen, he's a pharmacist. He's also a senior lecturer at the university. Doctor. Thank you. First, I want to thank very much the Arctic people. Why? I developed this medicine 10 years ago. And I believe that one day the world will come to know that there is something Africans have come up with. And today, IDO has fulfilled that belief which I had 10 years ago by inviting me to come to Germany, another country, to receive this award. But what pains my heart is that even though this medicine in my hand can completely eliminate malaria in Africa, our people are still dying of malaria. But today, the entire world will be able to know that there's a solution for malaria in Africa through IDO. My own government of Uganda, recognized my research in 2014. I was given an award by the Ministry of Health in 2014. But unfortunately, they never informed me
but you informed me to come. What still challenges me is why government of Uganda, I'm glad the minister is here, why government of Uganda that recognize this work is waiting for IDO to inform the world. I want to very much thank the chairman of IDO, Chief John Paul. When he informed me that I had been nominated for the award, I asked myself, how did he get to know? And up to now, I do not know how he got to know about me. But thank you very much, IDO and the team. I also want to take this chance to thank my friends, Dr. Felicitas and Engineer Anke, who came here to witness this day. And finally, I give thanks to God Almighty. Oh, yes. Because when I was doing this research, beginning in 2006, I received a lot of threats. Threats that I should stop. Why? Because some people benefit from malaria. And so they told me to stop doing the research, but I continued. At one point, I was challenged by the biggest organization in the world about what I was doing. And I kept on praying, and God kept on guiding me until I got the final solution to what they are challenging me for. So this medicine has kept malaria in my life, in my family, in many people in Uganda for over 10 years. Over 10 years. And I believe that one day, the WHO and the scientists of this world will come to recognize it. And maybe Africa will get a Nobel Prize in science for the first time. The ultimate idea, the game changer. Dr. Patrick Ogwang Engeu is the ultimate idea. Don't die of malaria. We've got a magic formula. Come to IDO. We have it all. We thank you so much. Thank you. Thank you. We recognize the hard work you put into creating this formula. We can testify from the people, a number of people in our network who are using this drug, that they actually have not had malaria since they started taking a cup of tea with this herbal mix. Thank you, Idwa. Okay, Professor Ogwang omulabye n'eddagala lye abasobola okulinoonya mulinoonya mu pharmacy ez'enjawulo musobole okubeera ng'ate ekintu mukikwasaganya. Now, away from that, the main story today yeya Isima, Forofiga, Ashba, Kato, Balam. They are back in the news as they were before. This time waliwo abaagala ennyo be baayogeddeko ate kuliko abaayogedde ku bantu bataagala. Ku Sunday Isima yavaayo n'akola video ng'alina by'ayogera. Njagala nsooke njikuweeko ogirabeko ate bwe mmala tweyongereyo tugenda process by process kubanga kyetaagisa. Museveni kankubulira olirake naye ne bw'oyagala otya obudde buweddeyo my friend. Abaana bo ne bakujubisa batya ninga tukoledde taata wammwe Natasha, nga tukoledde taata wo Jeno Muhoozi, nga tukoledde taata wo gwe Patience ng'otuddeyo muli mu bya bugagga bakopi mmwe mwana mulimba nnyo enjala yinza tuluma abantu naye nga mmwe mwagala bawaana buwaanyi nga tubawaanidde ebbanga nga tutayitereza taata wammwe ebbanga. Bantu baffe bafudde mmwe temufiirwayo n'omu nga tufiiriddwa abantu mmwe abammwe balamu. Sirinda z'oxygen mwazisuubula zijjudde awaka ziri mu konteyina. Ffe twenyokeza bisanja, ffe twenyokeza kalituusi naye enjagala obalabula. Wallahi billahi tallahi Lumiima Mawuggwa agenda singa kutta bagagga. Ffe weetuli ogenda kusikondoka
aliwa Kayonga aliwa Owino bulijjo tumugamba Tereza Owino agula maka Miami ba Kayongo yagenze abagagade be panka waliwo wana abadde munyonya alina buli kika kya mmotoka mukopi ba kutaka tubasabira Lumima Mawugwe akwate yenna ali mu position yenna permanent secretary mwenna bali mu cabinet fe mwebe tusabira kubanga muli bazibu nnyo mwemmere mujiwadde baana bammwe tino simanya alega akabuto mu minister bali omunsi oli neighbor wange wano tuli bamukwano lekerawo kumpitako nga wonkubira amataala enjala ennuma buli wenkusanga convoy yo nenkubira amataala saagala mataala tova mu ebyo naawe tonkubira saagala saawa zino netaaga emmere kutemala ne muli bakopi abantu batamala balekanya temuwulira twavadde mu kalulu buli ssaawa mutugamba tulinda cabinet tulinda soyalengere tulinda ki madamu Nabbanja omanyi ndi mujasiwo natusinza bamujasiwo ng'enjala ennuma nina bamujasiwo nga ndi mulamu ninobba mujasiwo nga ndi mulamu era nva wano ngenda ku president's office oluva wano ngenda ku president's office wali we mujjirajjira n'ebisimanye ebitiibwa mwakalaba mwava mu kyalo envunza zaali zibalumambwa mmwe olabye ku mmotoka gye batambula nga bakuuma kati wenna weewulye byonna biraba dda kuva ku Gwobote kuva ku Gwamini kuva eyo yonna ku Cwandaba abakulu togeza n'omanyira n'obutiibwatiibwa saagala agasiya saagala kumanyira na butiibwatiibwa mu buminisita bwa M7 tuliawo bakuwadde muno olowooza kuwanira owooza kufa abakolese mu gavumenti gasiya obadde ogenda beera mu gavumenti ki mwali muwagira na Bobi Wine mmwe Katonda abayambye kati muwiduyikiza Museveni abawadde ebifo muwadde muwagira Bobi Wine lwaki ogenza Bobi Wine akuwa emmere madamu Namayanja ate wemba nnyomba madamu Babalanda ye mujjane mu bbali madamu Babalanda bambi enjala enzita yenze mujasi wammwe nga temunnalowooza kuba malaya tebaaliyo nga tunoonya akalulu njagala nnyo lowooze kunze yayimirirawo njagala nnyo madamu otegere nti oli minisita ne toyinza kgenda mu Owino otyayo oli mutiitiizibwa gwe otyayo nze ŋŋendayo Owino nze nyimirirayo nenjogera n'abantu mmwe temusobola mubeera mwekwese mulina ebirwadde mulina siriimu ebibumba mufunye obufu mugende babajjanja bendwadde yefe ababeera eri mu bantu mwe temubeerayo nze mbeerayo ne fulufiga nasibakato fe tubeerayo omala ne mutulabisa we mutuuka mu buzibu ne mutuyita mwe mutya abantu tebabaagala Jeno Katumba wamala walaba engeri gye bakuba ne bakuba ne muwalawo butakwagala fe tutambuza bigere tebatukuuma gwatambuza konvoyi bakuba Jeno Katumba muwala waali mutaka bakuba nze isima ntambuza bigere tebankuba tegeza nze gwe baagala mwe babakyawa nnyo tudelevo nti bali lwedde okutta obatakutta batta muwalawo nze wendi jjukira nnyo omuntu ababaagaza ku gulawundi mwe mutya oyina tambula n'abakuumi oyina tambula n'abasirikale ensi abakyawa kyobola muli batiitiizi fe tetuli woba olowooza kulya fe tulina osooka fe tugenda netuconnecting ensi mwe mutya mutambula n'abasirikale mutya cowards muno negenda lowooza kuba malaya kale ono tayebwa senga tayebwa njagala Katonda korona akulume tayebwa wanyiizizza nnyo noyimirira mu kamera mbe abantu bogenda olowoozaako kuwa chief whip oli musiru kale akasajjako kantamye bannange njagala korona akulumira abaana akulumira essenga jjajja kojja bonna tulabe kubanga gweyagala nnyo bamalaya genda bamalaya bakuwagire genda nga nakuwagira tayebwa nga nakwagala ati kyulesizo nga nayagala ebigambo byo olwakuwa omuzinda luno otandike kuba malaya wantama tayebwa gwe wantama njagala emmotoka yo obeegwa mu kinnya obeegwa ku accident obeegwawo egwe yenze King Kong saagala kutumanyiira mwana
uterwana ku bintu byennyale mu uterwana ko tebajjukira nze nkubuulira era ekinyiziza abantu bonna ababakoledde kubeerabira tubakoledde akabuluka tebatijja na buse simanyi so Isimu omulabye yali akayanira obuwunga nga mukambwe nnyo obusungu bw'entegeera gye buva ebintu si byangu bannaye naddala abasajja abadiringa n'abo abantu si byangu naye mu maaso eyo tugenda kuba tubyogerako so tuba tukyali awo nga zireeta Ashibaga Kato ayina ejjambiya agamba Isimu waki wayogedde ku Natasha waki wakoze eki neŋŋamba ye bannange katusoke naye tumulabe tulabe ebintu byanfoldinga buli lunaku wallahi billahi tallahi ndayira Mungu eyantonda Isimu King Congo All Access Jennifer Furufiga Nakangugubi mbalayirira Mungu eyantonda tolaba Isimu muno weyita mutabuliki nze ndi musalafu ndi kabalaza ate ndi mutalebani byonna mbiri kino kyuma nkunoonya Isimu olina okufukamira wansi weetondere President Museveni weetondere muganda wange Natasha ng'ovuma otya Natasha gwe Isimu eyava Sweden n'ennusu bitaano oli wano oli kujja n'omuhoozi kalina lugabo ovuma omanyiira oyisa otya ovoola otya baminisita bange enjala kituufu etuluma enjala kituufu ebaluma ne kyenjagala mumanye nti nze no gavumenti ya NRM saajingira kugibbamu busente saajingira kubbamu sente oba ndi mwavu oba ntambulira ku boda oba nsuze enjala mpagira President Museveni mpagira NRM mpagira Uganda ebyo bye mudda ku Museveni ne muvuma nga mwagala munna abayita bawe ku sente bajja buli obwavule mumuvumye n'akikyusa navola kati bambi olwokuba bano abantu b'NRM bino ebya Robert Basitayo tebabimanyiira fejjukira twava eri mu ghetto tuli bayaayi amazi tugavuma tukola biki kati bano babloga gana agabbi babloga babbi bw'omulabako goba babloga babbi bw'omulabako goba Isimu omutabuliki Isimu ngenda kulaga tino batabuliki banno Jamiru mukulu simanya Kamoga munawa bani bonna bali ruzira tusiba tubakuba kiboko omutabuliki tachana kyagamba gwanga nze ndi kabalaza bano bakabalaza bana basala ne bagamba mbuno muwada yala manzani bali abasookawo wallahi mbawadde ultimatum encha Mande Kaizi NBS Kafuko encha Mande omanyi bana abantu Furufiga n'ovuma jajja nalweyiso ne bana abana bakite balina mpisa bava wabakulirawa omukyalo oyo ng'akubeereddemu nnyo Furufiga emmotoka ye yasooka mama nalweyiso ye yagigobako ey'okubiri gye bakuwa gy'olimba musimanyanga abapipo pawa bagikubya amayinja ne bagyosya ffe tutambuza bigere naye otwogerera amafuukuule mulumwa bwentambulako n'omukazi omulungi mbwabeera n'abakazi abazungu abeera n'abakazi abakyotala mwagala mbeere na resupasita mumpise musiyaga pumbaavu ate temuddamu okuteeka erinnya lyange mu bividiyo byammwe mbusimanyanga Ashibaga Kato Furufiga ne Isimu simanya biki ate nobaanozaako statement evuma Geno Jimu Muhwezi yatuyita Rukunji netumukubira kampeyini era akimanyi nti ffe twakola kampeyini y'okuwangula n'atugamba baana bange mukwateyo obusente buubwo bwali butonotono kale bwali bwakulyamu nkoko mu kkubo ajja kubaatula lwaki temulina bugumiikiriza President Konake yatuwa bannange no vaayo weetondere Natasha omulongo wange kino kyuma
temulowooza muno kino kyuma naye ffe tulya mmeto ng'oli mutabuliki gwe bayinza okufumita bayinza okukuconco bino bye banconco nanze gisima eyo mukalina gy'osula enajjeera ne mumala ne mwenakuwaza mbu muli baavu nze gye ndi nkola nze gye ndi ntoba buuza kano macdans kamugira buuza kano macdans kamugira buuza Jeno Muhoozi Kayine Rugaba oba sinze nsooka ku list mu kitabo kye mu mwezi gw'omusanvu mu ofiisi ye empya ffe gye tuli tukwate tuweraga twakkiriza oba batuyita abavu babituyite simanyanga balalu baagwa eddalu naye nga nze gwe mugamba yagwa eddalu ne project gye muli mu kutawanyizaako pulezidenti muno mu mubanja yali yange nze nagikola nenkwata sente zange zonaavaako kutta sente zange zonna nga bwe naziyina nkubisiza t-shirt nga kyenwanyisa buvuyo mu Kampala sitwagala bana baddemu balwane mwazirabaawo mwena bayisima mwaliko ani gwe sawa bukadde butaano kumwena babbuloga be naleetawo bwe twakirimu awo ng'ate sente zange nkwata mu nsawo zange tyamale jangu ompolereze tewaliiwo Anko Balaam nsaba kisonyiwo nti bano abaana banteeka mu biboozi sibiriimu nze sikyali buloga ne ku TV sikyaliyo sina Facebook simanyanga YouTube sirina bikoze bitya nze ndyashibaga kato nkolera Uganda ate nga nagikolera dda buuza former DG owa ISO gwe bayita Kano Kakabajenda namukolera emyaka 3 safuna yadde 10 nesimu banjanga zonna ze yansuubiza teyampako yadde 10 yaŋŋamba nti gwe yaziwanga ozindeetera yazirya naye saamuvuma saamuvoola sikyogerangako mu mawulire era sikyogedde yisima fulufiga ne bannammwe nammwe abo abalalala bwani kano kanduga saninduga naba kisigenda nembukubakuba eggulo ntudde ku TV nga ndaba Balamu naye ayogera nga naye agamba Isima wakyayogera bw'atyo baali bamuwaddeyo miliyoni 35 simanya aleme kulumba basajja simanya biki nga bw'omumanyi Balamu njaga naye mukuwaako obuntu obumu buno buli extended obulala buli short ofune exactly what the message was. Mobilizer kigambo kubeera mobilizer tekikufula kubeera nga vulnerable neera bwe banasanga mobilizer nga mulimu ali vulnerable buli muntu bagambye bagendamu emitwalo emeka kati gye 10 gigenda bagagawaza kakati njagala kubuulira babanja sente z'akalulu akawedde tekanaweza mwaka nga kawedde manja sente za 2016 akalulu ka 2016 kana akalulu akawedde ko nakoledde bwereere saasaba sente naye nina n'ebbaluwa nze nina n'endagaano eya looya nti tukwadde omulimu ogenda okole tugenda kusasula nzo nina endagaano ne contract ne purchase order za lawyer nina ne balwa ya president ngalagira nti mumusasule naye sivanga yokuvuma be yagamba okumusasula ne banyima sente era siri bavuma kubanga nkimanyi ezange ze nakolera zibeera zange njakera kumacha nkole ki seetaaga kugenda mwani kati oba mu live wire oba mu ani mukalakata mwani manje ate seetaaga kuvoola prime minister mpya oba government chief whip oba president oba makage oba abaana b'omu makage okumpa sente okufuna attention yange nze mbasirikira ate wensirika sejjusa muwulira omuntu asirise teyejjusa bato bange abo ne bakulu bange ne jjajja wange mbawa amagezi balekerawo okuvuma abantu okuvuma kintu kibi okuvoola n'okuvuma okufuna sente kibi okublackmailinga oba okuwaayiriza okujweteka ebintu ebibi ku muntu nga si bituufu ne mu bayibuli mwe kiri kibaki kikola kya butemu balekerawo okuvuma nawulidde omuvubuka omwoyo sina muvubuka musajja mukulu jjajja waffe nga ali mu kuvuma chief whip yakajja mu gavumenti tagibeera nga mu bulijjo akola mirimu gye twasoma Makerere bwe twamala okusoma Makerere ne tuyingira South Sudan ne tutandika okukola emirimu gyaffe n'oyo Honorable Tayebwa tukoze sente zaffe South Sudan wano mu Uganda tewaliwo sente ze tukozeewo tuzijja eri tuzireetawa naye kati watandika okuvuma omuvubuka yakajja mu gavumenti nti kubanga agambye nti ayagala kuba malaya sente kati watawa malaya awaani olina okuwa malaya olina okuwa basaluuni olina okuwa bamabaala olina okuwa babameidi
nga tetunayagala kwerowoozaako tulina ekizibu ekisinga obunene kati ye covid amalwaliro mwawulidde mufuti ng'agamba tewali oxygen kati gwe banja milioni 5 oba 6 esaliko nampapula bakuwa 6 nga waliwo batalina oxygen ow'emitwalo 3 Fulufiga agamba yakolera NRM era bali mu State House President Museveni alagira General Narrais amwe milioni 5 Fulufiga ne social media bamugobako NRM Fulufiga agamba Narrais bakitakwata masimu ge kati njala babulira kino kintu kiri kimu njala babulira General Narrais yani General Narrais she's a general lieutenant general of the Uganda People's Defence Forces taberangako mobilizer oba secretary general wa kibiina kya NRM taberangako minister wa President Museveni muwabuzi wa president kubyo kwerinda obanga muwabuzi wa president kubyo kwerinda alipotinga wa CDF ye mukama we kati go uliranga general muba mutuma akuwe sente nazirya mugendo wa CDF general Mbadi mu reporting nti general ba mwasente zanga natazimpa so full figure tawa general mateka general amateka gajja ku mukama we commander in chief ye president over CDF kakati abawe olupapula kwe bamulagirira nti bazimwe then wabanga bakulagidde nze nine empapula Museveni oba mu Museveni ngalagira nti bampe naye ate nkugambye sizikwatangako kuziwa mu anikati just mwaba mawulire kumomuliro mubana abaana ne mubaleetera okujoga n'okuvuma n'okujolonga aba bantu bemwogerako kati full figure okimanyi nti mukozi wa government okimanyi nti full figure boss wange okimanyi nange bani n'ebizibu byenjagala ogamba president nakunoonya full figure no bamuwa omusaala bamuwa n'emmotoka ya milioni 5 person mumanyage ya milioni 5 full figure sebo ayine emmotoka teeraga full figure teeraga kati wadde okimanyi full figure ina supermarket ku Salama Road okimanyi nti edduuka lya full figure mukwekalakasa bano aba people power bagezaako okuliruutinga ne balyokya naye ya stock ng'omanye ekintu kye basinga okutunda mu maduuka ag'oku Salama Road mirondo musanyufu buli kimu ky'omanya ekitambula eky'omuntu wawansi ekiyamba mu maka g'abantu mwekiri ayina ennyumba z'abapangisa no ayina ennyumba z'abapangisa she is a blessed woman mukazi wa Katonda naye kati kyemanyi waliwo abamugamba full figure tuvume batuwe sente era nakanjako wali bosi wange nakangubi full figure Jennifer mama Museveni nkwegayirira olunaku lwa leero njagala oweetonde era ogamba abo abakutuma okuvuma General Narrais oba president oba abantu be bakola nabo obagambe temundeetera sitaani kati waliwo abamukumamu anti nagambye yo script batudde waliwo n'abatanayingira waliwo kati gwemanyi awandiika bigambo agenda kujja avuma ensi yonna agivuma abalangira obubbi oyo tanajja naye mumulinde bakayita kabadi akali scripted kali designed isima ate ashibakato yanyize nnyo kubanga yagambye kyamunyiziza abakulu abo okuvuma okuyingiza family ya muzeeyi family ya president okuyingiza mu bintu bya politics family ya president eri mu politics family ya president buli mwana akola bibye balinga nze siri mu byabufuzi nze mpagira openly support naye okuwagira nze sibasabangako munsasule era saagala kunsasula mbawagira kubanga njagala stability nkole business wenda wabeera ne stability nja kukola business wenda waba ne stability nja kulima ebikajjo byange nja kutunda ebikajjo byagwa bbeeyi n'ebijja kulinnya ani alina okufuna naafuna wakajja mwaka gumu nga waliwo abalwana abajja mu myaka gy'erweru mu 8 bahaji naduli abakyagamba tebanafuna ne baba wabawako katono tebanafuna yafunayo milioni 3.5 yes okwetereza ku mulimu gwe yakola kati gwe kankubuuze Kampala twafunangayo bululu 20 kati Kampala wafunayo bululu meka ku bululu 10 twafuna ndowooza 20%. I think 20 or 15 or 18% ku bululu 10 bali bagenda ng'okwa muzeeyi abadde awangula bulijjo nga tufuna lwebyo nawulidde Isimanga agamba nti basajja babakoowa banange simanyi kiri mu ggwanga bagamba mwagala waba covid naye covid si yagenda obbata njala yagenda obbatira mu nju bawaddeyo baganda bange abacomplaini nga batalina mmere buli omu baddeyo kiro 10 ez'akawunga ne kiro 3 eza mukene ne saketi y'omunnyo
mufumbe obuugi munywe ku makya mukole mukene mufune ebiriisa ebigimusa muve mu kuvuma abantu myaka ja isima asobola okubeerawo nga atambulira kawunga emukene ate mukene bubi mukene mulungi kyogamba tewaliwo balya bisubi bagenda bakole mwami isima mutendeke amanyi okusiiga langi ajja asabe kiini ngenda kubira kiini wane esimu amuwe ekizimbe ekipya kisiige langi afune sente aje mu twale kwa Dewa World bamuwole paint skin wanasasula Dewa World isima musizi wa langi ali qualified musizi wa langi ali qualified mukyala full figure landlord aina enyumba z'abapangisa aina supermarket ate aina n'ebyobugaga ebirala ate maama wa Museveni baba n'abatwale abawo mulimu mu supermarket mwako mwajaina kisinziira kyana abayagala we banakozesa ebintu bi naye bagamba bali ku task force ene yanoonya akalulu yo mwagisasula twalina mu Uganda mwali mu task force ezisoba mu bina ate nga zimu ziri self waliwo buli kitundu kyalinga ne task force nange nalina task force nze ate mu kalulu ako neteekamu zange kino kiri ku record saafunako wadde mutwalo gumu ogwa Uganda nga guva mu office ya president oba mu makage oba mu NRM secretariat okunoonya akalulu nakanoonya ku sente zange 10 ku 10 binafusi anti goli mugaga nefu no ani agambye nti si mugagga obeera ne supermarket nobeera n'amayumba g'abapangisa nga toli mugagga buno badi bunako maddi abana bano bujjako masinga mu abaani kaati n'aba live wire ne bana abalala bano abatambula ne kamera ne muteekayo omuliro gukutte fo kyokulaga abantu ababonaabona mu ddwaliro muli kuba n'abantu abavuma abantu mulekera okuteeka abantu abavuma abantu ku TV mu NUP kati wanaddeyo naye wangula kakati njala babuulira NUP nga weeri esigadde nga nnyumba enkalu kubanga bona beegasse ku NRM wadde tebanalangirira naye tolowooza nti ekizibu ky'abafulufiga okubeera mu bubaddi nti bwebavuma ne mubawa ssente mwabaleetera nti anti mwababikola aba anikaati aba supaaka live wire simanyi kayisanyo mwababikola mwababazimba singa mulekerawo okulaga bino ebintu eby'abantu okuvuma abantu mupromotinga obaana buwololo bantabukira ne banvuma left and right buli omu ng'avuma kyasanze baba balandi bamanyi banavuma balamu ng'aboogererayo nga babasasula naye lwaki mubasasula musasula beeruweeru tukole programu ey'okucompasatinga bamobiliza ba NRM mu Uganda yonna oba ey'okuriwadinga ebeere reward royalty program era nsuubira nti Secretary General mpya Richard Odong ajja kukitereeza reward all from LC1 up to the district level then up to the national level. Don't reward individualism okweyagaliza n'okwagala okuwaako abatono okuwaako babbala mu kibi temumpa musoke mulowooze kuwaawo bamobilize abawangula ennyo ab'ekisoro abeerukwinjiri NRM yawangulira waggulu nnyo mu Western Uganda mu Northern Uganda waliwo mobilize afamwita Okero waliwo Todwong waliwo Aropin waliwo Akero waliwo Japodon bo nga temunakola video zaabwe nga babanja naye anti bano mwabasuubula kuva mu NUP we baba kusuubudde tosuubulangako ennyaanya ne zivunda nkubuuzizza tosuubulangako ennyaanya ne zivunda nga tonafuna muguzi waazo nkubuuza ekibuuzo nziraamu tosuubulangako ennyaanya oba amagi amavundu kati bw'amala okwogera byayogedde leero Isima naye akedde mukaawu namugamba bala munvaako kola biki kakiripu nako kankakuwe nako kalabe lumu kale ate tulyoke tuyingire discussion omukufa tekukirira muntana kubuulira mbaako siri muganda omwana zetikatagulire mbaako mbirako ddala genda okomberere baminisita bo buli saa n'otwemanyiza omanye ngenge nayitamu mu kampeyini omanye motoka ze nafiirwa nze yako ddala bala mukubuulidde mbaako siri muganda wo siba mu kikato mbirako ddala amaaso bakato jangu tweteme nja kukuba omutayibwa ne maama we yekwata embyenda nja kukuba omutayibwa ku mutwe ne maama we yekwata embyenda jangu toddamu kumanyira omanye ofiisi meka ze bantambuza tewejjaga kugamba sibale katajja nnoogi jangu nnoogi
Now, you've seen those videos as I've played them. Akafulu figure kukake tutalese kuba naye yavaayo mabega kawo ng'agamba abasajja bano twabayirawo omugongo batusuubiza ssente tebazituwa tubakubira amasimu tebakyakola ki tebakyakwata. One, kyesitamanyi relationship y'abana abasajja ne bana abali mu government ne babloga eriki. Did they have contracts to sign? You know, because these are some of the questions I've always asked these people. Nti luli okulonda kwa 2021 aka 20 yali 16 abayimbi be baliko ne tulyoka tubona n'abayimbi tebava mu State House muzeyi tulina ebizibu kusasira n'agamba yagala bamuwe tax free ng'ebintu ebiyingirira bwerere Kamili n'avayo n'agamba yagala abaana be government ebaweerere abaana n'abakola n'abatwala bayaliro Rainbow bwe yaddayo nsabe namuga tulina amasomero gaffe aga UPE abaana batwale eyo basome government jejja okuweererera abaana n'avaayo ng'anyize awo bebekulu n'awangaalamu awo n'abeerayo okutuusa kituse mukana akalulu ng'abaliko babloga. But the same problems we had with the musicians are the same problems we are having with the bloggers. Okulanga to and fro buli kiseera baagala babaweeyo buli kiseera baagala bakole ki ekyenjawulo ekiriwo okuguna omulundi babloga bo bagamba baakola ne basuubizibwa ebisuubizo ebyabasuubiza ne batabifuna. Mbu waliwo abantu wakati awo kati Furufiga yadde agamba akubira baana Lweiso Balumumba tebakwata. Kyekimu ne Isima ya meetingako ku bakulu mu majjaawo nzijukira I think ya meetingako CDF. Former CDF has been a very big player. Abadde amuvinga Kadzeno wansi nga meetinga wona wolaba abo babajjo ba Ashbag bonna nga ba meetinga. Era ne Isima bwe yakuba emmeeza luli bwe yagamba abasimbi kyonna bye yayogera ne bamuyita. Era mu meetings ze baba nazo n'asuubizibwa kuba ye yabagamba nze Isima wayawukanira ku bano. Isima yabagamba nze njagala mumpe emmotoka n'ebikola mumpe n'emirimu kuba yagamba nti ebina talina kye yabikolerera naye yakola era muntu waabwe be tuba tugamba nti securing future naye bagisecuring kuba ye alina kyasobola okukola asiiga amayumba kati yayagala mwatambuliza materials ze ayagala emirimu government bebe inawo awokusiiga bamugambe nti Isima wali muwagizi waffe watukubira omudomo ne twitamu ne tuwangula come and be part of what we are enjoying siiga tukwadde contract tugenda siiga masomero mu Uganda yonna deal tugiwadde gwe ye agamba nti ekyo kimala nga kwava agamba nti tayagala bino bya babbalamu buli kiseera n'obeerawo ng'osabiriza ate ne bakugamba yita mwoli ogenda okugirawo ti balamu ate akuyise press conference nze ngenda muwa okitegeera ate bw'otuuka ye n'agenda n'ajjayo nnyingi kugwe ze babeera bakuwadde oba okitegeera kusinga bye baavayo okwogera bye baayogererawo balamu ebiseera ebyo emabega ndowooza mwabirawo mwonna so ye ng'agamba kyayagala naye ne bamusuubiza ebbanga liyiseewo tafuna kati n'agamba nti batuuse mu mbeera lockdown etuuse tebamanyi kibaliko naye bawadde abantu baabwe bonna bo tebakoze eki era y'obusungu kwe buva ndaga nti kayingire ku Natasha kayingire ku famire zino eziri mu buyinza bo banaagamba ku taata waabwe nti bannange abasajja wabasuubiza osanga taata waabwe anaazuukuka adde yabuuze oba abayite nti bannange nabawa kiki ekibaddewo and that has always been the intention. But for us is a chenjagala okwongerezaako nti nange saagala kulaba nnyo bavubuka bano leero n'owulira nti oli bamuwadde ebina ate be bavayo ne bakangamu ne baleekana ne bavuma ne bamuyita komawo because nali mbuuza omu ku baabo nti kyogamba nti tribalism gwe waakagiraba oleekaanye wano gwe tribalism waakagiraba ovuddeyo mubadde mu campaign mubanoonyeza obululu mukola ki tribalism waakagiraba okuvayo gyogerako wakalaba nti abakyala tebalina pads kuba baba bavaayo bahighlightinga challenges eziri mu society so n'omubuuza nti waakakiraba oba okitegeera kye ŋŋamba so for me I think
and I want to be sincere. I don't know if these people had contracts with the NRM, but if they didn't, baba sasule sente omulundi gumu kuba bali kuzaamu wa musolo bakive mu ddiiro bamanyi terigo babanja terigo bakolaki naye bekitabo ekyo like other governments are doing kebere US there's always people are propagandists see waliwo abantu abamu nga basabiriza batula butuzi ku street awo kusabiriza ne ba collecting information ki wabeerawo ka department akabaka bamanyi oba kali mu CMI oba kali mu ISO kati bano ba blog oba bateeka mu media center oba bateeka under Minister of ICT oba mu President's office babafunira nti mobilization department nina chali wange I've been with him for like 8 years IDS oma mobilization department oba mobilization okitegeera naye yakwatagana n'aba RDC banoonya obululu bone baga nti tubanjiza tukoye employers recognize us officially ne babawa ID ne babawa offices ba reporting out the last I had nga reporting out ku Kero House ngafuna emitwalo kinana kati yasemba okungamba gayi wange nga bamuyomba anganti kati ndi kukakadde bakakadde kamo baka mu kitundu nga kebazeeko naye naga nti nze ID eno one government ya recognizinga emanyi nti ndi mukozi waayo so I can take a loan I can get medical insurance baba jigaba and all the benefits that come with it even ebidda wali ekyokubiri naga nti nange benfunayo kaddiiru kange ne baba investor nga mufunye nina wentandikira okusinga bwe bambuuza nti gwani kati bano abaana kyekibabonyabonya okitegeera nti onako olwaleero Isima singa agamba nti nzize ku State House bamubuuza gwani kuba talina kimwogerako nti bano abasajja abamanyi akola nabo nze kyenjagala okusaba okwewala bino byonna kuba ekisooka abantu bayala omuntu ajja kati nalabye nga ayogera omukazi alina amayumba wali akola banne bate but there are people who are dying of poverty oba yabadde amusetinga kumukubya kumukyaya abantu simanyi nobali noga nti Isima bamuwayo $3.5 balamu ku ssente zonna balamu wekaweka ng'omuntu ku ssente z'olidde mu NRM osobola oyimirira noga nti Isima bamuwayo $3.5 golaba $3.5 ssente nnyingi nnyo ku bintu Isima byabakoledde nti $3.5 ze mulina omuwa zojja ku TV noyogera nti bamuwayo $3.5 $35 million. I host Isima on this channel every single Friday. Simusasula avuga amafuta ge najja ate naddayo oba kitegera kyengamba naye nga mulina abantu bemusasula okujja ku TV ne radio singa minisita yabadde nga ajja wano nga gwenkyaza buli Friday padiyemu afuna mmeka beba bagenda ku zi TV ne zi radio allowance gye bafuna ya sente mmeka. You don't give these people even a single coin. Ne bavaayo ne baba demystifying abasajja wayiriza wakoze eki ne baba nafuya bwe bati ne bakyusa endowooza z'abantu novaayo balamu nga lwe wajja ddi ku kyoki n'otuula wansi n'otandika okwogera ebyamagezi ng'ekikopo kikubira NRM gwe tulageeyo essaawayo egi emu gye watuula nti bulogo ono atudde wano nze ntudde wano ntandise ku highlightinga storm bejja nga mubula bemuwulira nti abaana babakutte bakoze eki naye kasita mutandika owulira wali okuweeweeta wano bagambye bugambi nti Muhoozi yafudde mwawandisa ebigambo nga kakadde era Muhoozi yawa generation president wanaabaawo atya ng'ate bano babbuloga baba defendinga mu bantu omusajja n'avaayo n'agaana Nubian yalya Eddie Mutwe yalya kino kiti ne bagezaako amenya ekintu ekibalemye okukola n'ogamba nti mwaba 35 million nti Isima yafunako $3.5 gw'olaba nti mwamuwa nnyo $3.5 wakafuna mmeka kuba kyetwagala nga bwe wagamba nti oli muwagizi wa President Museveni n'otwala ebidongo byo stage sound biki butebe tenti buli kimu n'okola nga tosabiriza kyetwagala ne bana abaana kibatuukeko naye mwe mwagala bana abaana buli kiseera babeere ku buhandouts kati baavuddeyo baleekaanye
mutaddewo balimbu be babawolereza Ashbaga mulaba aleekanaawo isima toyina kyosobola kukola isima Ashbaga tewakiriiwo not at all. Nze siri muwagizi wa NRM. I am not a support of NRM, but some of these bloggers abantu bamwe mukozesa bakwano bange fe tubalaba embeera gye babeeramu era fe abamu ekyatugaana okukolera NRM with all the advances and offers was money. Naye seba abantu abo balaba bw'ogendayo n'omugamba abakuyita mu meeting zinatulako mu meeting zaabwe eziwera oli akuyita mu meeting nagamba katika siku tukoze tyano n'obagamba nti sente muteeke sente ku mmeeza tokulembeza nnyo sente omanyi tokule nga lwaki omuntu takulembeza sente because ayina okulembeza sente omusasule ku kyagenda okukola. The cost of you people staying in power kuba be mukutta obuyinza bayisima temubajjukidde bafulufiga bagamba nti amasimu gaabwe temukyaga kwata naye eno abantu babanyiigira kati bano bayisima ne bavaayo kugamba nti abusajja akyaliwo bafulufiga baani kati ku bantu ababanyiigira kati olunaku olwaleero fulufiga owoza emikwano gy'emeka gye yafiirwa takyalina nawaagenda kusaba kawunga era alina kujja wammwe n'abagamba nti mumpe kati temumuwadde. So for me the thing is not handouts kuba I don't believe in handouts. I believe in empowerment. Bano ba Ashbaga isima bajjo fulufiga mubawe empowered offices. Fulufiga oli presidential advisor Kampala issues buli mwezi tukuwadde budget ya milioni 2 to run your office okole ground work biki byonna report ozituwe buli mwezi mumutereko ebibiri bye oba mu 1.2 billion efulya ku account ye yana abalaga accountability tetumwetaaga kukomawo ku mawulire tuleekaanira nti teyayambiddwa si kumuwa bwi office nti beera awo ate asigala era ng'asabiriza oba okitegeera kyekimu ne ba isima mukoleyo department oba eri mu state house mobilization department mubawe IDs mubawe omusaala nti tugenda kusasulanga sente bweziti tukuweereddeko emmotoka n'amafuta oba mubatadde mu media center bafune ka department we babeera nga balina ka budget bebakukozesa ne kaggwawo be bamanyi mubawe health insurance medical insurance kwegamba abantu bafiiringa nti ekintu bakirimu but you people you're now feeling like users they are feeling like they are being used eno tebakyadda nga isima bayogera abo wabeeko omwakkirira wansi mu owino ku bigere ng'ali bwogwo talina mukuumi olaba abantu tebamulye abantu bajja mulya tunulira butunulizi comment ezigenda okugira ku gundi eno olaba abaana be bagenda okusabula afa abo twabako wakyaliwo se ne kibatuukako bawagira Museveni dictator biki wololo byonna naye ne batuuka okubagamba nti babakubira amasimu temukwata abasajja bemuwaayo emitwalo 5 akakadde kamu lwaki ate olina ajja ku TV nti wayogeddeko Natasha tayogerwako lwaki nga tata wayogerwako nga lwaki tomwogerako. That is the cost of getting what you want. Muteekemu yajjukize taata we nti bannange batandise okunteeka mu bintu bye stadium abasajja waki temubakolako olina kukwata waluma wokutuwaaka strategy yaabwe yali nti tukyankalanye ekibuga be tukyankalanye ekibuga kitegeeza nti omuntu ono atunda caayi oba atunda ekyemisana ataddemu ssente ze buli we tunatuyingira sanga 7 ffe nga tutandika nga twekyanga nga poliisi egiye kuba tiya gaasi gavumenti baali tebagenda gijjako nti mmundu baali baagala bakripolinge omuntu wa wansi asigaze ebbanja ng'emmere ye eyise tagitunze naye bakyamubanja kati bw'aba anenya tanenya ono okuboona yamulaga nti nnwanirira ggwe agenda nyiigira gavumenti kati ye ono leero be banaavaayo 5 abamwegattako neoli abamwegattako namba tezikoze eki tezikuze. That was the intention. Tekyali nti bajja kukwata emmundu bajja kukola ki era kyekimu olunaku olwaleero nti waaki ne mukuŋŋaana abantu 10 muveewo
the fear of these other people kwegattaka aba feeling at the same pain as you. So oyina kwata waluma government ya wali wajiruma waliwa muntu wa wansi ono kubeera ntayina kyayingiza anyize ali frustrated ye kyaye kati ono agenda okujja omuga nti banaye yesaawa tweyiwe nga ayina nothing to lose. Kati ono omulaba avuddeyo akuba nti simaya ono simaya ani oli mutabani wono amanyi nti kati mutabani we yajja okuteeka ku pressure wa muwala we nti waki nze banteeka mu bintu byesitategeera. That is how things work. So for me I think going forward kuba nekyabayimbi twakiina wano same issue and me njogera from a point because I've dealt with these people. Nze manyi kye bayitamu batuuka mu bantu ne bababoola ne batuuka mu bantu nga tebaagala mmanya naye n'osanga omusajja ng'abeerawo nga n'omutwalo taguyina naye ng'agamba nti affe tuli bawagezi ba Museveni oba okitegeera. So muve mu mina ebintu by'okuduulira abantu oteekawo zi diversion mwe mulage nti affe tusobola okucontaininga ekyo. Find solutions. Abantu bano mubawe ebifo empower them. Nze saagala basabirize ge mazima buli kiseera babeerawo twamiitinze Museveni biki meetings era nze nagambako abantu nti nze saagala meetinga Museveni saagala meetinga Genosale naye njagala meeting full figure kuba mmanyi nti full figure banaabampa emitwalo 5 tagenda kuŋŋamba nti ate kubira ono essimu yita mooli mbere content neje 5 gyange baleme kuŋŋamba nti nagende wa Museveni nampa biliyoni ne sitawaako abantu banyiigire nga te biliyoni era saagifuna ate era nzire mu mawulire okubira abantu enduulu nga nti kansigale ne bana abasajja bange ye bw'anaagenda ne bamuwaayo ebibiri anampayo akakadde nensondasonda nenkola ki. So the whole idea is empowerment. There are so many positions in government. Zino sente ze mwagala okubawa individual miliyoni 4-5 mmeka mukoleyo ka office mukoleyo batugambe nti blogger mobilization mbawandika abantu bamuwamanyi nti bali 3 nga gwabwe gwakuba kerere nga every government has these people babeerewo mubasasula omusaala bali identified as your employees obulamu bugende mu maaso okitegeera. So for me kyemane njagala okwogerako olunaku olwaleero because njogera from an informed point of view isibachali wange mbadde nga nyumya naye nga ndaba struggles ze bayitamu full figure mukwano gwange kababere babajjo bonna nze sijja beegaana mbamanyi and I know what their biggest problems have been okitegeera. So yeah, embeera yeeyo. You can drop there your comment. It may make sense to you, it may not make sense to you. Naye fabali eno tukoyo okulaba those petty fights n'abantu abagala okwegata kwenaremu oba okuvayo bakolera bajja gaana tukanaga nti kati twali tumanyi nti kale ba full figure aba isima bakimala niyo balaba batuukaawo ni baddawo nabo ne baleekaana mu mawulire bakyakabira obusente obutini. Why do we join them? Tusigale eno mu people power yaffe tulwane kujjako government naffe tukwate ku buyinza okitegeera. Era bino ebintu ebinagenda biti akalolo akajja kayinza okubeera taafa ne taita ebintu biyinza obutabeera ddala byangu ate bano muyinza obbanoonya nga tebaliiwo. But as I close, buli muntu ali eyo opposition or not, buli muntu anoonya kubeera bulungi, buli muntu anoonya ssente tebakikulimba, buli muntu anoonya ki ssente, buli muntu anoonya kubeera bulungi. Ekitwawula ye side gy'oli omusezi anoonya kyakulya kati yabeera akola naawe ali enkoko nga takutegeera naga muli ebisolo yali abantu naye gye kigwera byonna to survive mubiri gubeeremu ekintu to do what kyekimu ne bano opposition government buli alimu anoonya kufuna ssente kubeera bulungi. So bw'oba ofunye chance tolyazaamanya bantu bano naddala abantu abawagira Museveni abali mu government
naddala wano mu centre abantu bakoowumu abo abaana abo senga mumanyi bye bayitamu senga obusente bwabwe mububawa senga mubayamba senga mubajjukira senga mubawa emikisa opportunities beekulakulanye. Until next time, bye bye.